olunyiriri luno muvanjiri olugamba nti bwe kityo nno ne kitammwe ali mu ggulu tayinza kwagala omu ku bato bano azikirire. Kijjayo amakulu lwaki mu Orthodox Church tusembeza abaana abato, kubanga tayagala bazikirire. Lumu n'agamba nti muleke abato bakole ki, bajje gye ndi. Abantu bangi baziyiza abaana bato nga balowooza kye bafuna tebakitegeera. N'ebya Katonda oba okitegeera oba tokitegeera olina kukikola bukozi nga bwe kirina okubeera. Ate lulusi n'abeefuula babitegeera ate be batabitegeerera ddala. Kyobola nti Mukama waffe evanjiri wabadde agireeta agambye nti mu kaseera ako kennyini abayigirizwa be ne bajja gy'ali ne bamugamba nti olowooza ani asinga obukulu mu bwakabaka bwa Katonda? N'abajjirayo omuto alabika nga n'ebya Katonda tabitegeera, so n'abalaga nti yabitegeera okusinga kubanga he is spotless, talina kibi kyonna. In other words, obukulu mu maaso ga Katonda buva ku righteousness, businziira ku butuukirivu bwa muntu. Ne bano abantu abali mu kuloga bannaabwe, abali mu kwogera buli kigambo ku bannaabwe, abali mu kusaasanya buli lugambo ky'amanyi n'ekyatamanyi, abali mu kuvumirira bannaabwe, abaseketerera bannaabwe, abalwanyisa bannaabwe, bato actually tebali sina bato tebazaalibwanga na mu bwakabaka bwa Katonda. So okubeera omukulu mu bwakabaka bwa Katonda kitegeeza innocence, omuntu okubanga ali innocent. Kyobola ne Kristo yagamba nti muleke abato bajjeje nti mbagoba kuba bafaanana nga bano obwakabaka bwa kitange be bannannyini bwo. Abatume baali babaga mujjewo abato, mujjewo abato. Kati mu system zaffe ez'omu Uganda agambye nti abato tebajja kusaba bwe bana baguddewo kyaki abato balina okusaba. I think that's another mistake. They need God more than any other person. Kyobola nti bwe tubaga tusembeza tulina obba wa Holy Communion. They need God more than any other person. One, for protection. Number two, for their nurture, for their growth in spirituality. Kalale bw'obanga obajjako gwe mulwadde bo si be balwadde. Ate nga Bayibuli egamba nti abato baleke bajje gye ndi, ate gwe gandi mu bato baveewo, kuliko ekizibu. Omulimu gwange era omulimu gwaffe naddala mu Orthodox Church kwe kulaba nti tubayamba okusembera, okufuna Eucharistia, okufuna omubiri gwa Kristo obulungi, so si kubagoba bugobi. Kubanga be bano bwe bannannyini bwa kabaka obw'omu ggulu, Bayibuli kyevudde egamba nti ate abo be mulaba abato bamalayika baabwe balaba amaaso ga Katonda. Bali mu kuno gusitu bali bamalayika nene mu ggulu bo balaba n'amaaso ga Katonda. Kitegeeza ki nti n'okugyamu olubuto it is such an evil event. Kintu kibi nnyo okugyamu olubuto, kibi nnyo okugyamu olubuto. Oba okozesa any other contraceptive esobola okugyamu olubuto. Abantu bangi temumanyi agenda mu culture of death. Abazungu bagireeta balabe nti population mu Africa tekula. Empeke zemwekatankira n'empisa ezeya buli kala zikola kyamaanyi nnyo kwonna fatite y'omuntu, so that you don't have to produce. Nezi basanze kubanga the more they are saying stop, the more people are producing. So n'okugyamu olubuto omwana oyo omuto mutta ate nga bwentero kibagamba kati gwe mukazi gwajjamu olubuto lwaki tojjaamu, lwaki totta musajja yalukukola? Kuba no gwe tutta oba gwe tujjamu olubuto talina musango, ne tujjamu ate oli akola ki? Atalina musango, ayina omusango ne tumulekawo. No, that is poor judgment or misjudgment. Nolwekyo olwaliro Mukama nakyakituwa okulamula, tulamulenga bulungi. Tolamula nti ono mutuukirivu nnyo kubanga ayambadde amatanvuuwa. Bano abambala amatanvuuwa be bannannyini bibi. Bano bapasita bamulaba bakyusiza n'obulago be bannannyini bubi. Ffe bannaddiini be mulaba ffe tusinga obubi. Kubanga muyinza okugamba nti abo maama batuukirivu bakenneema bayiika buyiisi mikisa. Bayibuli eyogera ku bantu abambala amaliba g'endiga naye nga munda miki? Misege. Obalaba kwambala misaalaba masapuli mukaaga n'esakapulaali ne zeetooloola n'atambula nga kugamba ajjudde. Naye nga tajjudde butukuvu na butuukirivu, tajjudde bwesimbu. Obawulira mukubba amataka, obawulira mukubba ensimbi z'abantu, mukubba ebimu ye-10 n'ebirabo be number 1. Anyway, twesaasire ne Katonda alyoka atukole ki?
atusaasire. Ekigambo ekyokubiri kyenjagala okukoonako, bwe tutafaanana baana bato tetuliraba bwakabaka bwa muggulu. That innocence, nti bwotula mu bulamu bwo tolina muntu gwogamba nti gundi namunyigiriza, gundi namulwanyisa, gundi namugjawo, gundi namusimbula, gundi namutta, gundi namugobesa, gundi namulemesa, gundi namugisa mu bufumbo bwe olw'ebigwa omwagwange, olw'ebikolwa byange n'ebigambo byange oba n'entegeera yange oba n'ebyo byenateekawo nennemesa gundi. Then bwe balire mu bwakabaka obw'omuggulu ne bwobanga olina abantu bogenza osimbuliza, bogenza osindiikiriza, bogenza olemesa, bogenza oseketerera, bogenza olwanyisa, weetaaga okwenenya. Bwe mbanze nange neetaaga okwenenya. Olwaleero osobola okugamba nti ate nze nina kibi ki n'okusembera nsembera n'oleta olulimi lukulinga olwagundi naye nga ne mukazi wo ne mwami wo omusuza ku ntujjo n'abaana bo. Bayibuli eno gye mulaba buli kintu kyonna kye twetaaga mu ekiri okugenda mu ggulu. Pawulo bw'aba awandiikira Abagalatiya omutwe gwa 5 omutwe gwa 5 nyine ku mukaaga agamba bw'ati, naye ngamba nti mugoberere mwoyo lwe mutaatuukiriza ebyo omubiri bye gwegomba. Ebyomubiri bye gwegomba birwanagana n'ebyomwoyo bye gwagala, ate ebyomwoyo bye gwagala birwanagana n'ebyo omubiri bwe gwagala, n'ekivaamu ne mutasobola kukola bye mwagala kukola. Kati bw'ayogera ekigambo kino oyagala ofuna omulimu ng'oyagala ofuneyo ssente ezinakugulira kapoloti, naye olw'okuba nti mbw'ogenda ku mulimu ate ebikolwa ebyomubiri bikwambala nnyo, ebyomwoyo ne bira suppressed, nekiwandibadde osaanira okukola nekitakolebwa. Bw'ogenda okufuna obufumbo, ekyakulula mu bufumbo okivaako n'oyingira mu maka g'oli kulwana ntalo, olwana n'obwana buno wasangamu, olwana n'omukozi gwe wasangawo, olwana ne balamu bo, olwana sonyi ne baani, gwe n'otandika ntalo. Ebyo bya mubiri. Kati Pawulo kyava agamba nti ne bye mwagala temusobola kubikola ddala bituukako kubanga ebikolwa by'omubiri biyitirira ku by'omwoyo. Gw'oyagala nga bw'oyagala bibeere bwe bityo birina okubeera. Nedda nnyabo batisebo gumiikiriza ebintu bijja kgenda byesettinga mpola mpola. In other words, lowooza ku bikolwa eby'omwoyo, gwe kola ekisaanidde okukolebwa, biryo bireke, byo bijja kwesootinga. That's why the Bible says never grow tired of doing what is right. Tokowangako kuleka kukola kituufu. Ulira. Naye bwe munaagobereranga omwoyo olwo nga temukyafugibwa mu mateeka. Ebikolwa ebyomubiri bimanyiddwa bulungi ebulungi 19 bye bino. Bw'oyingira mu maka n'okulembeza bwenzi, ate olina omwami wo, ate olina wa bodaboda, ate olina omwami wo, ate olina omugagga ennyo avuga mpenkoni. Kakati bikulemye, kakati bikoze ki? Naawe bw'oba musajja ate olina omukyalo ono, ate olinayo abalala babiri ne house girl omugasseeko. Kakati byonna bifa. Ebisiraani by'oli house girl byonna bw'obireeta ku mukazi wo ate nga gwo bitambuza, you become the transmitter. Kati ne mwesibira awo. Sigala ndi ba house girl bonna balina ebisiraani. Nera mulimu ababiri. Ebikolwa by'omubiri bimanyiddwa bulungi: obwenzi, obukaba. Abantu bangi ne MBs bazimalira mu kulaba pornography. Naye nga tamanyi nti pornography alimu siperes ezimwambala nekyalina okukola n'atakikola. Bw'ava mu pornography nga yeebakamu wali, nga yeezanyisa, ng'olunaku lugenderaawo. Obugwenyufu mubumanyi. Bali gundi mugwenyufu tumanyi kitegeeza. Tolaba abakazi abambala nga batambula nga tayambadde empale, ngwe bina linyenye, abapitumbiza amabeere gaveeyo gakyalinga agenda okuyonsa nti abantu bagambe nti ebbeere etto kakati lijje mu kaleego olabe. Obwo bugwenyufu. Oli atambula olubuto luli bweru kubanga alinako obwamerako ku lubuto ayagala abulaga abantu. Obwo bugwenyufu. Oli ayambala akapale ne kamulaga structure yonna n'ayimirira mu bantu nga n'azimbye bw'ati
obugwenyufu abasajja bagwenyuse empale andawe yateeko giragako ebweru nava mu motoka ng'empale zigudde bwe ziti mbuka kati oli w'amaanyi nnyo atalina n'amagezi gasiba mpale n'atategeera nti empale teteredde mu kiwato kati we w'amaanyi obwo bugwenyufu tomanyi bugwenyufu obwo bugwenyufu kati nayongerako olunyira 20 okutinza ebitali katonda abantu bangi ne bano bamulaba bambadde abanekanekanye bamuyita ab'amaanyi mu offices ab'amaanyi mbasekerera oluusi bakukutana bigali osanga ekifaananyi kya yesu obusaasize mu office n'osanga omusalaba ku mmeeza ye naye nga mu kitanda alinayo ebigali kati oyo omuvuma kivumo ki oyo si mugwenyufu na bugwenyufu oyo alina klasi ate ddala gyagwamu okusinza ebitali katonda abantu alowooza nti okufuna promotion alina kumala kusala nkoko empanga eyalujumba bayibuli eyongerako nti okuloga abantu beeluga weekend zibama kutala butazi olwomukaaga kutala butazi baŋŋambye nti liri jjinja baŋŋambye liri kamulengwa baŋŋambye liri simanyi bakka baŋŋambye simanyi liri kyamuliibwa bakutala butazi ano bituka mu bannaddiini n'abakristu be oba abakristaayo be nabo n'abaloga bawe nnyo naye tulabye nnyo ate abasiranya busiranya abawonga wa sitaani okuloga obulabe okola kuba n'obulabe okubogerako ebyobulabe okuba pulaningira ebibi okuyomba amaka galimu okuyomba tokukirabanga ku mirimu waliyo okuyomba ku mirimu osangayo abantu tebabuuzaganyaga nti bisimubuuza bwajja mu kolido ayagala kuweta kuddayo bagala kwekuba ebibegabega wakiri agweri kuba yayogedde ne ku mulenzi ono gwabadde yeegwanyiza yabasanze bali mu kafubo ani yagamba ndi omusajja olina mujja ku mulimu okuyomba noyombera ku mirimu noyombera mu takisi noyombera ewaka noyombesa abaana noyombesa omukozi noyombesa omwami noyombesa kugamba kiki naawe okuyomba si bya bwa katonda kitegeeza amagezi agalowooza ogasitopinze kati okulembeza emotions busungu olina kusaasirwa gwe obujja mune waavuga akamotoka nti yabbye abatumazeeko sente zaffe naye asobola okukavuga asobola okuba yasevinga bayinza okuba bakamugulidde yafunye omuntu wamuyamba n'amuwa sente lwaki onyiiga ate nno bigenda nebisanga mu bakazi oliyambadde akagatta akapya naawe noweepikapika gakolemye kwezimba gwepikira ku munno oyagala naawe oyambala akagato kayambadde kuba akakeya kayuke ate gwe obadde oyambala china ibeera mu china bwo ibeera mu nigirina oluvannyuma naawe ojja kutereera goolo zanjawulo yayagala kubeera bwati osanga obudde bwe bumuwedde kaafe ng'ayambadde ngatte ez'ebbeeyi kati ate gwe okyayina tonnabana kuva mu muzigo ate onyiigira oli ayambadde obulungi oyanga ayambadde pafyumu ennungi naye ekuyisa bubi bayinza okuba bagimutonedde kakati gwe omulemeddeko kubanga obujja obujja ebuli mu bakazi bannange obujja tabakola mukwano mukazi nazimbye ebica nazimbye ennyindo nazimbye obutama kubanga eyogedde ne wini naye bukwogera naye talina kyakoze ena kibayinza okukola nkimanyi kiziyize gwe munyweza aleme kusagaasagala nituyomba buyumbi tuleeta bujja nayongerako n'obusungu n'obuki omwami yakuyombeseza mu kisenge n'osambasamba obwana ne bugweri yakuyombeseza n'okuba omukozi oluyi kubanga mwayombye mu kisenge kati basikaali bonna ewaka buli muntu yenna ewaka ne ku mulimu bonna bakitomera busungu empaka ziringa empaka byomanyi ne byotamanyi n'obiwakanira n'otuyana n'okutuyana ennyindo ng'owakana byonna si bya bwakatonda obutakkaanya okwesalamu ettima ndaba abantu abatta abaana babannaabwe ne kano kotta tekalina musango tuseke kagamba bakazaaleyo lukatulugunya ne kadduka n'okudduka nekagenda ku street ayongeddeko 21 obutamiivu
kano n'abakazi batamiira, abakazi batamiira kati nabo ne bagwa n'eri bajja balepinga nabanyumiza omukazi gwe nagaa nti gwe lwaki onywa n'obwere bati bakulepinga nti ninamu kishooti oba tolina amagezi gakuzza waka olina amagezi aganyweza shoti nze mbeeramu nekishooti sebo bishop ntegeera nembeeramu nekishooti kale obutamiivu ebinyumu kulowoleza mu kilabu zokka olowooza mu kulya mbizi yokka tugende tugirye pooko n'ebirala ebiringa ebyo kaakano nyongera okubalabula nga bwe nabalabula okusooka nti abakola ebifaanana ng'ebyo tebalina mugabo mu bwakabaka bwa Katonda. Abo bo bato bwe bataba bato tebazaalibwanga na kuzaalibwa. Olowoleza mu kilabu zokka, olowoleza mu mazina, owezeza emyaka 3 okyalowooza amazina. Oyina njawulo ki n'ensenene? Ensenene bwe bateekawo ettaala ng'ejja ng'ezirina ku ttaala. Kati wowulya ekidongo ekivuga du nga naawe oduma. Oyina njawulo ki n'ensenene? Potentials zaffe, obusobozi bwaffe, emikisa gyaffe tugisapulexingidde mu bintu ebyobusirusiru ng'ebyo ng'ebinyumu. Bagambye wagundi waliyo olumbe, bagambye waliyo ekijjulo, bagambye waliyo okukyala, bagambye simanyi kati bali mu baby show, simanyi shower show, simanyi ani oyo show shower neje bajajja olubuto tomanyiyo, olaba olubuto olutumbidde nekyagenda okuzaala tokimanyi, owoza shower baby shower. Sente zi saving ezikuyamba ekiddako kitegeke kubanga n'obugoye bwoguze ku shower simanyi ani baby shower bayina n'obutabwambala n'agaba na bugabe wagula bwa mulenzi ate nga ali muzaala muwala ne bagaba na bugabe. Why do we waste our resources in hopeless things? Poor judgment. Mukama waffe leero ayagadde otulaga ekigambo kya poor judgment. Abantu bolowooza nti batuukirivu oluusi miwulenge temuli. Abantu byolowooza nti byokola bye bikutwala mu butukuvu oba bye bisinga obulungi oluusi bya bwereere. Abantu bootabalaamu magaso ate be b'omugaso ennyo. Nolwekyo judgment okulamula tuleme kulamula bubi. Bayibuli kyeva etugamba Matayo 7:7. Kasome enzo gamba kange. Matayo 7 olunyo lusooka. Temusalanga musango nammwe guleme kubasalirwa. Kubanga nga bwe musalira abalala omusango nammwe bwe guli basalirwa. Ekibime kyemukozesa okupimira abalala kyemulikozesebwa kyebalikozesa n'okupimira mmwe. Lwaki otunuulira era kyenayogedde eggulu, lwaki otunuulira akasubi akali mu liiso lya muganda wo naye nga notafa ku kisiki ekiri ku liryo? Muganda wo mubi, muganda wo mwenzi, muganda wo mubbi, naye gwe oli ki? Kuba gwe otuukiridde. Still it comes to the element of judgment. Lwaki olamula abalala? Ate nga okulamula kwaffe ng'abantu emirundi egisinga kulamula kuba kukyama. Omusango gwasinga gundi era gundi oyo kubanga abagundi abo abaana ba gundi kubanga abantu abava side eyo era babeera bwe batyo, abantu abava side eyo abantu abeggwanga bwe lityo. You are stupid. Lwaki olina okulamula? Badda ngamba nti nze kati abakozi ninakozesa balugwala be bakola ennyo. Omuntu aba muntu n'omulugwala omuleeta nga mubbi, omulugwala omuleeta n'akuloga. Akali nno kambaveeko abalugwala kati kanoonye baganda we baliggadde. Tetulina kulema kulamula baki bantu bannaffe, wabula bulijjo tukulembeze obutukuvu n'obwesimbu mu buli kye twogera, mu buli kye tukola. Bwe tunaakola bwe tutyo Mukama n'atuweera empeera. Tunaalabika kiki nabagambye nti kati twavudde mu by'ogoba mizimu kuba kati wendi nammwe we muli tusobole okwegobako ddala emizimu. Kati leveddako obulamu bwaffe butuukagana butya n'obulamu bwa Katonda, oba Katonda kyayagala n'etteeka lya Katonda. Okukkiriza kwange kutuukagana kutya n'ekyo Katonda kyayagala. And that's the point. Nga tokyasoma ddiini ya katinko kubanga gundi taliwo leero sijja kusaba. Ffe tugenda wa gundi yebakuba endongo ey'amaanyi. I mean, you are stupid. Your faith must grow. My faith must grow to the extent that I don't judge by appearance, but I go deep in what is preached and what is necessary for my salvation. Because at the end of it all, what matters is your salvation.
banagamba batya nti ate nava mu gondi ate na I mean where is your salvation kuba osobola okubanga gy'oli eyo but your salvation is not there nga okukkiriza tekusobola kukulira yeeyo tusabe mukama atuyambe n'amaanyi gamwe mutuukirivu nga tumala essaala yaffe eno tufune kye bayita conversion tuleme kusaba mukisa gwokka omukisa gwange no tekimala but at the end of it all omukisa gukutwakawa mukisa gukutwalawa ndaba abantu bangi bajja netusaba mukama ebyamagero ne babifuna bwe babifuna tebadda balwadde kubanga bw'oba olowooza nti katonda is all about miracles then you are sick. The sole goal of God's intention in humanity is salvation. Odeje wava. Kati bino byonna ebikolwa ebyamagero na biki byonna byofuna byonna bikutegeeza kintu kimu nti waliwo asobola okuteekamu waliwo asobola okukolera waliwo asobola okutuusa. Those are just motivators. They're just motivating you to keep focused. Nebo olowooza nti byokka byebikola then you are sick. Nsaasira nnyo era nenkubagiza abalowooza nti emizimu gigenda bawo obugagga because life is not all about wealth. Kati n'owaayo obulamu bwo n'owaayo omwoyo gwo n'osaanenga n'emmeme eyo ku mizimu gikuwa obugagga. Kati obugagga ate bwe bunaggwaawo what next? Ebyobugagga nga biwedde ate kyekinaddako ye bw'obiwaayo byonna ne gitakuwa nakkuwa what next? Abakazi bangi baleeta emizimu gibayambeko okufumba okunyweza omusajja kale gisobola omunyweza naye ate n'afa. Gisobola omunyweza n'ataba n'amaanyi ga kisajja. Gisobola omunyweza sente ne zimuggwako. Gisobola omunyweza n'awunga. Gisobola omunyweza gwe naawe n'otazaala. Gisobola omunyweza gwe n'ebizibu ne byeyongere waka. I mean what is all about this? Kikyofunamu. Nekyabooluganda mbasaba tunywerere ku Katonda waffe. Tunyweze Katonda nekyatugamba. Bwe muba musobola muddemu musome akanyiriri ako. Galasiya 5 okuva ku 16 paka ku 22. Kusanga Mukama n'atuwa omukisa. Anaatutegeeza. Because those are the elements of conversion. Byolina okuleka ne byolina okutambula nabyo. Mukama abere nabyo.